TMO Online Television, its associates and affiliates may not be liable for views expressed on this show. Viewer discretion advised. Mbalamusaako mwena we musinzira okubanga mulaba TMO Online Television, yenze Kanka Kapita. Mbaweereza nsinzira mu ggwanga lya Uganda, emabegako awo nali ngenda mu Canada, naye ng'omu ku bantu be nali ngenda okulaba e Canada ate gwe ndi naye mu ggwanga Uganda. Omwami eyeeteekateeka okubanga tubaweereza ye mwami Kasumba Kawooya, ono nno ng'obudde bwe obusinga okubeera obungi abumalira mu Canada. Muguddeko wano mu ggwanga Uganda nga ngenza okumubuuzaako nga yeeteekateekera ate mangu ddala okubanga addayo nate okwaba obwo okulala newankubadde wano weewaka abeere nga akakkalabya kyenva muggyako emboozi eno gye mbaleetedde. Mukulu Kawooya ono Kasumba nga yeeteekateeka Joseph Kawooya Kasumba, nsaba mbeere nga nzijawo obubaka buno mu bwangu ddala ate tujje tubawe ekyatulese olunaku olwaleero. Ng'oyagadde oggula ekintu kyonna okuva e China tewakyali kwemenya. Kuba essimu e China oyogera Oluganda ne Munnayuganda owakaasa mitala Kagan Logistics Company. Mu Gwanzu Bayun District Zumgang Road tuyinayo ofiisi eyakaasa mitala Kagan Logistics gy'okuba essimu oba naddala ng'oyitidde ku mutimbagano gwa WhatsApp n'olamuza ekintu kyonna kye wayagadde okwegulira mu ggwanga ya China mu ngeri ya logistics ne bakipanga ne bakikugulira ate mu ngeri ya cargo ne bakitikka ne bakireeta wano mu ggwanga Uganda. Bw'oba oli musuubuzi oba oli ssekinnoomu genda ku wano ku Total Business Center ewaali Total mu kibuga wakati opposite Jesco, ojja kusanga ofiisi ya Kaasa Mitala Kagan Logistics Company. Yogera nabo basobole okusuubuliza ekintu ng'ate odo gikoledde Uganda ne kikutuukako mu ngeri yonna. Kampuni ya Kaasa Mitala ekubuulira nti bakugu nnyo mu by'okkiriyalinga emisolo gya gavumenti kuba tolina kyogenda kuyingiza naye mu oluusi bibatawaanya bo bakuyambako ne bakusaba nga bakusasulira emiwendo gyonna Ssaako okutambuza n'okuguliza ku muwendo ogusembayo okubeera egya wansi. Ne bw'obanga tosobodde kubanga obagulako gwe yagula yedda basobola okukusindikirayo ssente ate osobola n'okubeebuuzaako kuba information bagirina. Kaasa Mitala Kagan Logistics Company ennyambyeko okuba nga mbatuusaako omwami Kasumba Kawooya ono. Kale awo nvuddewo kangende wa mwami Kasumba tusobole okuba nga tutandika puroguramu yaffe ey'olwaleero. Mwami Kawooya nsanyusa okukulaba. Nange nsanyusa basanga mwenna ne ttiimu ya TMO emabega gye mukola namwe. Amazima. Mwami Kawooya ono munoonyereza ddala kati no muguddeko kubanga nali wakukwata tiketi ya nnyonyi ngende gy'abeera ewala eyo Canada mu Canada mu Toronto. Mubuuze bye naali mubuuza Katonda ansaasidde sifunye tiketi musanze mu makage wano mu ggwanga Uganda. Mwami Kawooya oli otya? Bulungi ssebo muli mutya? Ensonga zitambula zitya? Ensonga tezitambula bubi. Kisa kya Mukama tukyali balamu. Mazima. Oze obadde mu Uganda katutandike ne ka brief profile. Yes sir. Obadde otya mu Uganda bakuzaalawa ne lwaki obeera Canada mu Toronto? Okay, ze banzaala Lusega Kabale. Omugenzi mwami Eliab Kasumba ne mama akyaliyo Margaret Kasumba. Batuzaala abaana 9. Era omugenzi Eliab Kasumba yali mwami musuubuzi. Ya starting up from humble background. Okutuuka bya competing n'abayindi n'afuna n'enkizo n'afuna edduuka eddene ku Kampala Road. Edda. Na competing n'abayindi. Era n'abeera successful musaali. Naye during that process yeegomba nnyo abaana enkola ey'abayindi n'abajju. Era naffe twasomanga nga batuyigiriza okukola nga tuyinvolvinga mu business ze. Ekituwa okwagala okukola. Mwakula nga mumulaba ayagala okuteekawo competition eri abo abayindi eri abo abaali basinga business kaseera yabanyumizaako ye ku ki lwaki yayagala okompitinga favorably n'abalala? Okay, ekisooka abayindi yabaagala mu ngeri gye bakola mu business. Yalabanga bakolagana nnyo
ate nga ba-involving abaana baabwe famire zaabwe mu bizinesi ekyo obugagga ne babukuumira mu bizinesi so n'ekyokubiri yalaba nti abayindi baalina ekintu kyabwe ekyobwesiga ekya integrity kati n'abakoppa nnyo n'abadimayalinga nnyo naye kino ekyokuba nti abayindi ba-involvinga family zaabwe mu bizinesi keeping on legacy yakyagala nnyo ate nkirealizing nti business bebeera mu family nga bali dedicated etambula nnyo kubanga mubeera ne common goal kati n'atukuliza mu mbeera eyo njagala kati ali eyo atandika okupiikinga emboozi y'olwaleero mwami Kawooya Kasumba ono musajja musuubuzi musajja muyiiya era atatulekeredde nti ne mu ggwanga lyaffe ayinawo enteekawo gy'ataddewo ey'enkyukakyuka naye ng'esinziira nnyo bwe tugenda okugenda wali mu by'obusuubuzi kati kankuggyewaawo yes sir oli munnayuganda ozaalibwa Busega yes sir obeera Toronto mu Canada otuukayo otya olugendo lw'e Toronto lwali luwanvuko nasooka nembeerako e Bungereza kati bwe navaayo ne nkomawo e Uganda then tugenda ne family yange e Canada mu mwaka gw'2002 ekyatwala ekyetutwaza e Canada kusobola kufuna kweyongerako n'okuba nti n'okusakira abaana bafunya education yaabwe naye era e Canada wadde twabeere tuba tugendi twasalawo okuba nti tutunuulira Uganda n'okuba nti tusobola okugikuza mu ngeri yonna esaanidde kubanga Uganda ekyakula ate ffe banyinimu bennyini bwe tuteefeeko ne tugirekera abantu abalala ne tugirekera ab'ebyobufuzi ekyo ekintu ekyo kisobola obutakola bulungi kubanga bali abantu abali ku layini eri bo balaba bintu byabwe bijja ku silver plate kati ffe abantu abahasolinga tulina okuyingirayo ekintu ekyo n'abajju bakikola ku Isirayiri bennyini bo ne bakwatiramu ekintu so nkubiriza bannayuganda bonna gye bali ffe ekintu tukyekwatiremu buli omu skills zina z'alina alabe nti alwana nkasooke ngende wali bw'obeera mu Uganda owulira nga wali agadde ogendako e Bungereza bwe yaliyo kiwulikika kitya okubeera e Bungereza Bungereza nsi nnungi naye erina challenges zaayo erina ebizibu byayo whereby nti eri culture shock by itself ensi etambula bulala nsi ya kusasula bills nsi ya keeping time nsi ya kubeera ne integrity ekigambo kyo kyofulumya kubanga kibeera ku record tolina kukikyusa olina okuba n'amazima ate nsi ya bwangu olina okubeera ng'oli efficient tebaagala abazungu abo boolaba n'ekibatuusizza we bali bantu bakozi nnyo mu butuufu ensi zaabwe bakola abantu bakola 24 hours bayingira mu shift ne bafuluma kugamba ensi olina okuba ng'oli mu malivu ate ebiseera ebisinga bw'obeera omuddugavu okola emirimu gy'abantu 5 oba 4 kubanga eri basasula by the hour kati olina okubeera ng'oli productive ebigambo ebyo byonna mbiwulidde nga bya mugaso nnyo first of all ngambye olina okubeera ne integrity kwegamba olina okuba nga ekigambo kyo kyoyogera tokyewaka n'enkya olina okuba nga oli mukozi kuba nabo abazungu bakozi nnyo nze naye abazungu bakira kutuula awo nedda abazungu bantu bakozi nnyo bantu bakozi nnyo kubanga ensi z'abazungu teziri nga zino ez'abaddugavu oba from Uganda oli abeera ne ssente ze ezitali nnyingi nnyo osobola okubeera n'omukozi shamba boy house girl akwata abaana wa bodaboda kupikingira emmere mu nsi z'abazungu okugyako abagagga ennyo abantu abasinga emirimu eyo bagyekolera weesanga nti bakomawo awaka beba house boy
beba house girl beba kola compound beba genda ne ba shopping emmere kwegamba buli kintu kyonna kyakuba nti okubanga omukozi oba n'omusasula setemeka mwami Kawooya kankutegere bulungi omuzungu mu kifo ky'okusasula awusigaalo oba house help oba omuyambi wa waka agenda ku mulimu nadda n'agyekolera ekibayamba kyova nti bayiiya nnyo ne bafuna ebintu ng'ebyuma ebyoza engoye ebyuma ebyoza amasowaani n'afuna buno bulonmore akamuyambako okusala naye nga ebiseera byabwe bisinga buli kintu kyonna bakyekwatiramu ate ndowooza n'ekyokubiri bali very private ebintu byabwe bobala bali very private ndowooza nakyo tebaagala nnyo bantu okubayingirira kumanya byama byabwe bendowooza kubanga omuzungu ali very private era bw'odiringa naye akusayiningisa ne form kyekintu kyonna kyolabye wano tokireleasinga consent form tokiralaasa tulina abakeera ku makya okuwogera mu Uganda bakeera mu makya bobeera mu nsi z'abazungu abali balina kye bayita privacy y'amaanyi era n'olalaasa ekintu ng'oli takuwaddeeko consent takuwadde lukusa so okwesanga ng'oli mu leka tuconcentratinge ku integrity kati omuzungu anywerera ku kigambo kye bwakikuwa akinywererako omuzungu anywerera ku kigambo kye bagamba nti jangu ku mulimu essaawa 3 n'otuuka eddakiika 3 n'oyisaamu eddakiika nga 5 bw'obanga tomukubidde essimu ofuna obuzibu mpulira buli kintu ekyabwe kiri ku time jangu ku 3 vaako 11 zezo zemwateesa tayagala nnyo kaca yabwe tayagala nnyo kumanya bizibu byo mwami kankakana afiiriddwa twabadde tuli awo wabeerawo omwana n'agenda mu hospital ne tumutwala bo balinga ate abatalina na bizibu weebale nnyo era ebizibu byabwe tebabyogera mu public pozi mu families zaabwe era buli gw'osanga yenna olaba nti yeematira okutegedde bulungi Bungereza omubaddemu Katonda atusaasidde otupiikingidde ebigambo ebyo nno bikulu okubyebuulirirako nti wakafunamu kasente olina omukozi w'omu nnyumba olina asaawa olina owa booda akuleetera ebintu kugamba gw'otudde awo essente tolina ngeri gy'ozikeepinga mwami Kawooya ono gwe mulaba musajja is a businessman ate era atambudde ng'era bwe muwulira emboozi eno nsaba mugiteekeko nnyo amatu gammwe musobole okuba nga mugiyigiramu kaŋŋendeko Canada mayinzi ntambulira wano wennyini wendi wanyamba n'ogendayo nze kati ndi mu kutambula ŋŋenda olwo ovuddeyo ogenze Canada nsi efaanana etya Canada nsi yanjawuloko mu Bungereza ebintu byabwe babikola bulala Bungereza for example bakola bavugira ku mukono ng'ogwa Uganda Canada bavugira ku mukono mulala ne switch zenyi ez'amasannyalaze ziringayo wano bw'oteekawo waggulu ne wansi ngeze Uganda Canada kiri opposite Canada Bungereza nalabayo enguudo zaayo ntono okubanga bagikuza dda naye Canada ebintu byayo byonna bigazi nguudo ngazi naye abazungu abaava e Bungereza n'Abafalansa ne bagenda e Canada kati ne balaba ensobi gye baakola mu nsi ziri wano ne ba-improvinga kubanga n'amasannyalaze g'e Canada gali 110 maybe gagenda mpola ag'e Bungereza gali 240 oba 220 ng'ag'e Uganda kati bagenda balongoosaamu era nsi nungi nnyo nene yeyagaza ena ne mpya n'ebibuga birabika nga bipya nyina bye nawulira nti Canada teri mwavu tuli agenda e Canada alina okufuna kasente bw'otakafuna gavumenti erina zeekuwaayo okubeezaawo kituufu ekintu ekyo teri nsi etalina baavu naye okuggyako nti ensi
ga Canada balina system eri mixed economy whereby nti omuntu atalina government evaayo n'okakasa nti tolina sente za kulya you have to prove lwaki tokola oba oli mulwadde all that kind of stuff government ejja ekwasistinga si kwekwata nnaku ne bakuwa buwi olina okuprovinga kyoyogero kiri olina okuprovinga era olina okuba nti bakuchekingako buzibu ki obuddala obukugaana nga tosobola kugenda kukola kubanga ezo ensi abantu abakola be basasula emisolo oba ne insurance okusobola okuwanirira abali mu buzibu kati naawe bw'ogenda n'okola ate owanirira omuntu omulala kiki society yabwe eri mixed economy whereby nti bw'obanga okola osasulira oli atakola ng'alina ekizibu kwegamba zo ziyamba nti whereby nti tebaagala muntu abeerawo nga abonaabona nnyo ng'alina ensonga babanga alina ensonga ennungi nti tasobodde genda kukola basobola okumuwanirira naye si ze sente nnyingi zi sente ezisobola okumubeezaawo naye si ze sente zigaggawaza omuntu never nti zakubeezaawo gaana okukola just kuyambako ze sente ziri basic ezisobola okuba nti zikusustaininga. Let us talk about the business in Canada. Business yawe bagiconductinga batya because you're a businessman, you've been there. Bobe kwata batya mu mirimo kankuwa ekyokulabirako ono mu Uganda okera n'ogenda mu Owino n'olindirira anaakugulako ennyaanya n'oddayo ekawungezi naawe n'osasulako empooza n'osasulako ez'omwezi anaayira akatale ng'ovuddewo nandiki n'oterekako n'ezoonaasuubuza enkya mu katale akalala ng'emmotoka ziyingidde ekibuga Canada business bagikola batya? Okay, business zeri za njawuloko kubanga Canada bw'olaga nti oyagala okukola business banka zikuyamba bw'oba ogamba nti oyagala kutunda bitabo bano abatunda ebitabo kyova nti kyekiri kye nagambye amazima kintu kikulu nnyo bakusobola okukuwa ebitabo ebyo ebitabo n'otunda n'obawa ssente kwegamba bwe bakuzuula nti ddala oli mwesimbu bizinensi mu bazungu ozikola bakuwa ssente bakuwa n'ebintu ebyokutunda bo kye bagoberera ku omuntu w'amazima kubanga oli asobola okuba nga alina ebitabo bingi byatunda n'agamba nti Mr. Kankaka oguddewo edduuka ntundira ebitabo byange bino by'onooba otunzeeko ssente ng'okola ki ng'ompa kwegamba bizinesi nyangu nnyo kubanga abantu balina track record. Nkutegedde bulungi abantu obwesigwa buyimirizaawo nnyo bizinesi ng'oli Canada. Obwesigwa buyimirizaawo bizinesi mu nsi ezisinga ez'abazungu ne bw'otaba Canada. Nkutegedde bulungi. Yes, kubanga ekigambo bagendera ku mazima. Okay, bw'obanga olina amazima ogenda wala nnyo mu nsi ezo. Kankubuuze amazima otegeeza ki? Waliwo amazima ng'osobola okuloopa munno kyakoze nti mazima yakikoze waliwo n'amazima nti bwe tuba twateesezza $1.5 situndo 2 n'enkuga nti gwabadde gumu kitundu. Yes, amazima kitegeeza nti Mr. Kankaka nina chocolates zange ndi manufacturer nkusanze nkwadde trailer chocolate ntundira wakagulawo then enkya gwe no duuka n'olukyusa ne chocolate n'ozitwala Masaka aho tojja kuba n'amazima naye bwe ntunda 2 n'enkuwa ogumu ekitundu gwo bw'obanga mwateesezza nti nze njagala gumu ku kitundu gwe n'oba otunda essente zonna ensi ezo zirina kye bayita free market economy tebakugira muntu business kintu ky'olina kutunda ekyo the law of demand and supply yetera okuteeka minzaani ku bye batunda. Nkutegedde bulungi kakati awo wonna ombuulidde bulungi era bwe mba nkirowoozaako kyensinza opiikingamu amazima kyensinza opiikingamu ne wali okukola ennyo nga tutokera ku makya nga mu Uganda babeerayo abalina obudde waliyo ate obwa massage waliyo ate obwa
obwagumbye kawungeezi kugamba obudde bw'omunnayuganda alina engeri gy'abutematema mu bintu bingi ng'obwokola bwe butono ku buli anti ndowooza bannayuganda tebannaba kuyiga kiyitibwa time is money bw'okiyiga nti obudde bwonna wabeerawo ssente z'ofiirwa tekitegeeza nti okay buli kiseera olina okuba ng'oleeta ssente for example bw'omala obudde mu bintu ebitagasa ng'alibadde obudde obuteekamu n'ogaaka ngende nnime olusuku lwange ebijanjaalo olaba ebijanjaalo bikulira ku time ne muwogo kitegeeza mu maaso eyo tojja kuspendinga ssente kugula muwogo naki na bijanjaalo kati obanga afunzizza ssente obanga akoze ssente in disguise okutegeera kwegamba obudde kintu kya muwendo nnyo era abantu singa no bayiga obudde kyosobola okukoleramu ekintu ekiproductive osanga twandigenze wala nnyo oluusi mu Uganda oba n'obudde naye nga tolina kyabukolamu nga tolina byakukola mu budde obwo bangi nnyo ndowooza baali agadde okukola naye ebyokukola bye batannaba kulaba ensonga eyo ate yo sirondize ndowooza abantu nga mmwe Mr. Kankaka mukola mulimu gw'amaanyi ne providing information ne muzibula abantu amaaso bw'oba tolina budde bwakukola so ogenda ku internet n'owuliriza kino osobola okuwuliriza ekintu ekikuinspiringa kati nga recently mbadde followinga nnyo era bannaye ntuusa nnyo okusasira kwange ku famire ya mwami BMK Kibirige muganda wange owengeye yatugenzeeko naye mbadde musomako ng'olaba nti sitole ze akuinspiringa kati obudde oba obukozesa oba ofunyemu ekintu ekiramu ate n'obudde bw'obukozesa ku kintu ekiramu kubanga buli kintu kyonna ky'olaba start with an idea so oli asobola okugamba nti obudde talina kyagenda buli awo naye bw'oba ng'ogatheringa information oba olina kyeweeyongeddeko ayinza okulowooza nti talina kyabukozeemu naye nga ate era talina kyanoonyeza kubukolamu bwebale nnyo nkutegedde bulungi afuke kugamba omwami Kawooya ogamba obudde n'okutegeera omugaso gw'obudde kibeere kikulu eri bannayuganda kibeere kikulu eri bannayuganda kubanga obudde bwe bukola ssente obudde bwe bukyusa embeera okuva mu mbeera embi okutuuka mu mbeera ennungi buli kintu kyonna kirina process by process yes nkutegedde bulungi kale engeri gy'ombuuliramu ebintu bino mbeera nga atabiwulirangako naye ate nga kinneetaagisa okubiwulira nsobole okukyusa embeera njagala kubuuza ku bulamu bwa bannayuganda abalala naawe kennyini abawangaalira mu nsi z'abazungu oba mu nsi ezitali ze mwazaalibwamu obulamu buli buti eri munnayuganda awangaalira e Canada bannayuganda ababeera e Canada babadde tebakoze bubi era mbeebaza ne Bungereza kubanga tebayingidde tebabadde nga baddugavu balala kubanga bava e Nigeria bannayuganda babadde bamanyi ennaku yaabwe era ndowooza bw'olaba bw'obanga ovuga emmotoka n'olaba ebizimbe ebimu ebisinga by'abantu ababeera e Bulaaya obudde bwabwe badde babukozeseza bulungi ekiyambye nti bannayuganda babadde bali first learner bwe baatuuka eri ne bamanya nti enkola y'abazungu kukola nnyo kuba na mazima ne bayingira system okusobola okumalako era bannayuganda tebabadde na issue ng'owulira nti bali mu misango gino egya kinedda era ne Bungereza tebakirina banguye nnyo okukwata embeera okuggyako ekintu kye balinamu bwali butono bwa drink and drive era nga Bungereza naye ebintu ebirala Uganda wali akavuyo tabeerawo kawunyemu ye yasinga obbafuukire yes mbulira ayi waffe twakula tuyiisa tukulanga okunywamu oba n'okulyamu kiraga bwa Sseruganda newankubadde eri etteeka eririza okuba lyabakwata awo nno nkitegedde mirimu ki egisinga okuba nga gikolebwa bannayuganda
abali mu nsi ze Canada, abali mu nsi ze Bungereza oba abali mu nsi z'abazungu, mirimu ki gye basinga okwettanira? Bannayuganda basinga bagenda mu nsi ezo babadde bagezigezi ng'omutwe gw'omusota. Abasinga be baalaba nti emirimu gye basobola okukola nga giringa gya bupakasi nnyo, ne bafuna opportunity ne baddayo ne ba-upgradinga ne basoma. Era bannayuganda bangi e Bungereza ne Canada bazzeeyo ne basoma, era obasanga nga bannansi, abalala basanga nga balooya, abalala basanga nga ba business people abali professional. Kwegamba tebubakalubiriza nnyo kubanga baalaba omuzungu nti boddayo no upgradinga osobola okufuna ki? Omuzungu bw'otuuka ku some level of education oba eddala erimu ery'ebyenjigiriza akukkiriza n'okola emirimu egyo. Kubanga Bannayuganda basinga abaagenda mu nsi ezo kankitwale nti abasinga baali basomyeko, basinga oba baali bamaze senior 6 oba whatever. Kwegamba nga bamanyi oluzungu, nga bamanyi ensonga bezitambula. Kwegamba ekyo kyabawa nnyo enkizo, kibawadde nnyo enkizo okusobola okupgradinga ne bafuna emirimu egisobola okubayamba egyekasa. Mpulira awo nkutegedde bulungi. Ntegedde nno nti gye bali bakola, naye obudde newankubadde waliwo akadde kano akogamba nti beenyigira nnyo mu kukola, waliyo reunions, waliyo obwegasi eri Bannayuganda abakolera ebweru. Yes, tulina Bannayuganda during the summer time tufunayo nga summer camps ne tusobola barbecues ezo ne tusobola okwegatta before COVID-19. Wabaddewo enteekateeka era waliwo neza yuna oba oziwulira ziwulira nnyo bannamawulire baagala nnyo okugenda mu Canada ezikuŋŋaanya Bannayuganda okusobola okwegattira wamu n'okubaganya empenda okusobola okudevelopinga ensi yaffe gye twava. So ku kintu ekyo babadde bakolaganye bulungi nnyo. I think as time goes on, kubanga ng'Abaganda be tuli nti okwegatta ge maanyi. N'Abamerika bagamba United we stand. Batandise okiraba nti be tukolaganira wamu tusobola okugenda ewala ennyo. Tusobola okubaako bye tukyusa. Tewaliyo kwerumaaluma nti gundi simwagala, gundi sikola ki. Manyi wano ewaffe waliwo ne mu business osanga nga ow'edduuka ly'engoye ate tayagala wa dduuka ly'amapeesa, kyokka ate nga engoye entunge zijja kwetaagisaako amapeesa. Simanyi tewaliyo nnyo kwerumaaluma na kwetunulamu. Okwerumaaluma kwali baddeyo, naye engeri abantu beeri engeri gye babadde mu nsi ezo mulimu ebintu bye batakyatunuulira ng'amakulu. Naga nti ekyo tekijja kutujja ku mulamwa. Oli n'awulira ekigambo naga nti okay, iyo ndowooza ye naye nze ndibe nti balina ekintu ekyo ky'okwematira n'aba nti tebaluzinga focus kubanga buli mbwe eboggola bw'onoogitunuulira n'okwata amayinja n'ogigoba onoogenda gy'ogenda ojja kukola gwa kugoba mbwa. Weebale nnyo kati badde ekintu ekyo nga bakimanyi era nga beeprotectingira awo n'engeri gye baba nti be baagenda abasinga ne bayiga culture y'Abazungu tebagiving a damn. Yogedde ekyo mwami kaka it's okay enkya you can have a cup of tea yendowooza yo nekwate tugatta ndowooza weebale nnyo tekijjawo bwa Sseruganda. Yes awa n'abamu bagira nababeera tagatta naawe endowooza oba ojja mutegeera. Njagala mwami Kawooya kubuuza omanyi mu Bannayuganda ndabika nze sinnabanoonya nnyo naye mu Bannayuganda abawangaalidde ebweru nga mukozeeyo nga kwegati kikyali kizibu kya kugendayo bayinamu obunafu. Obunafu obwo bwe butya beerabira ewaabwe mu ngeri kisebo. Kaakati nja kuweerako ekyokulabirako. Mwami Kasumba gwe mulaba awo ye musajja ali emabega w'okuyiiya kye bayita Ropa Free brand products. So muli Ropa Free aromatherapy, Ropa Free hand sanitizer, Ropa Free waliwo akensiri, waliwo mosquito repellent
naye nga sikiwa nti Canada wali ensiri simanyi oba gye ziri oba teziriyo. So he's behind okuyiiya products ezo kati nkutwala wali. Yes sir. Bannayuganda abasinga bw'akola talinayo kigambo kibi, talinayo muganyulo gwa gye yazaalibwa. Awo we tugenda okugenda. Otandika otya okutandika okuyiiya nti kanjiyiza abewaffe gaani abali eri ekirowoozo. I think ndowooza kiri kyogaye bannayuganda abasinga kiddemu tebalina kye bakoze oba kwegamba bye bakoze eri tebaagadde bireeta. I think nafuna mutima ogwo. Ndowooza wekibeera bannayuganda abamu be bagenda abewaabwe ne batunuulira Mr. Kankaka. Buli kizibu kyonna kitunuulidde ggwe. Okitegeera. Kati bafuna financial fatigue. Ono omwana wasenga otakyasoma weereza ssente. Omwana wa sister we yalwadde yeetaaga okugenda mu ddwaliro. Ennyumba ya jjajja yagudde kibiga yabaddewo kanaabeera ng'ebyo ng'alinga social kugamba worker financinga. Yes, alinga gavumenti. Ate nga bw'omanyi culture yewaffe abantu toyagala kubalekirira. Toyagala banyiiza. Kati watuukira ebintu byonna okubaako nga kyalina kyakola. Aba agamba nti omugabo gwange naguwaayo dde Uganda. Mukulabirira okwo kukola balina obwetaavu. Weebale nnyo. Naye ly'ejjinja lye. Ate mind you, essente eri teriddiiru nga Uganda. Wano Uganda wuwulira nti abantu balina ennyumba ne ssente kwegamba nti bazifuuyira n'ozifuuyira. Eri to living on limited resources. Ofuna ssente beziti omwezi oba ewiiki bezibeera. Teziriiko dde okujjako ng'okoze overtime. Naye ng'ebizibu omwana by'aba alese awaka byo byeyongera bweyongezi. Kituufu. Kati omwana oyo afuba nnyo okulaba nti abantu be asolvinga ebizibu bye. Kwegamba kyekibanga ekyamutwala. Kati watuukira okuba nti alina emyaka nga giyiseewo. Bino ebirala byonna abatasuubula bikola ki? Kubituukiriza kuba priorities ezisinga ez'abantu eza emergency abazisootinze. Ate naye abeera n'obulamu. Kwegamba ekyo ne kireeta nti omuntu aba tasobola genda extra mile kuzza nnyo muzigo kukola bintu binene nnyo kubanga bino ebintu ebitonotono gwenga wabikola because you all live in the same conditions like them. Naye gwe wasobola okugandize mu Uganda because I once watched your video, that's why I picked the interest. I once watched your video nga tolina mu Uganda ng'oyogerera ddagala lya nsiri nti omwali omuntu ensiri zitta abantu bangi n'okusinga ekirala kyonna. Where do you get the extra resources others don't get? Okay, extra resources esooka ge magezi. Ekyo kimanyi? Nkiwulidde kuva ku ggwe. Ge magezi. Ekyokubiri bwe bwetaavu. Need. Kati ng'eddagala ly'ensiri lino ery'okwesiga. Wali ewaffe twakulira e Busega. One time ndowooza nja kutwalawo. Naye baateekawo Northern Bypass. Nga tutunuulidde ekitoogo beetuti. Waliwo oluguudo olw'Emubende. Nga Northern Bypass tenaba kubaawo. Naye tuli kasozi ng'ensiri ziva mu swamp wansi ne zijja eno waggulu ku ki nga tulwala nnyo malaria. And I was so bothered nembuuza muzeeyi. Muzeeyi n'angamba nti malaria si ndwadde y'abazungu. Tebasobola nnyo kugissaako kugimalirako kiki? Budde tebagitegeera. Budde yes. Na ssente. Kati ekintu ekyo ne kinkwatako nnyo kubanga buli be nalwalanga be twalwalanga nga tugendawo dokita. Dokita ng'avaayo n'empiso. N'agikuba. Nga n'empiso yennyini by itself owulira nti ki nga ne malaria yennyini weebale nnyo ng'owulira nga osesema okola ki kwegamba malaria nga I'm making nnyo very uncomfortable. Kati
mbadde Canada nengenda okwa-upgradinga ku bya business, nakola business marketing ku Humber College nefuna diploma. Naye bwe twali tusoma professor n'atugamba kubanga amasomero ge gali mawa practical nti ennaku zino okukola sente you must find a solution to the problem. Of course. Professor wange ne mugamba waffe tulina problem ya malaria n'ey'enzimba engeri gye tuzimba expensively era ne mugamba kati solution ya malaria nze ngifunye gye ngenda okuwakinga on kati nentandika okuwakinga on nennoonya engeri y'okukolamu essential oil ezigoba kiki omusujja gw'ensiri. Kyantwalira ebbanga ya myaka nga 3-4 nga nkola research. Namala okola research essential oil yange nenjiwa abafamily yange bokka nga banaabeerawo obuzibu bwe baki ogwo omusango nja gwoza munagwoleza mu kika si mu kooti y'ekyalo naye nga kye nali njagala ennyo embeera gye nayitamu eya malaria nategeera nti ekosa bannayuganda bangi nnyo. Ate okimanyi nti Uganda abantu abasinga okufa mu Uganda bafa ndwadde ya malaria. Olunaku tufiirwa abantu 3 nga bafudde musujja gwa nsiri. Malaria yakyasinga okuleeta obwavu mu Uganda. Mbuuza ati kubanga omuntu banaalwala ziri ensi tezirina malaria, maybe that's why is developing nnyo. Wano abantu balwala nnyo malaria kati obudde bwe yali badde ng'agenda okukola ate akoze eki kati banaakola mu kampani eyamu ngezi ez'abazungu wano basobola okumugoba gwe gundi olwala buli kiseera. Kati olaba nga malaria bamuyita kifiiriza, aleeta obwavu aleeta okufa, akosa ne families socially emotionally. Kwegamba talina kalungi konna kakoze. Era ensi zonna eziri mu malaria oziraba njavu zirunkupe, maybe atwala a lot of resources kubanga abantu ye human resource ye capital esooka naye capital yo bikiseera bebanga mu mwaka omuntu alwala emirundi 5 malaria tebereza walituukira okufa nga alwadde emirundi emeka. Kwegamba sente zafiiriddwa n'ebirowoozo byali badde bizimba ensi ali ku kya malaria. Omwana yalwadde omusujja ate kko gye yalwadde ono yafudde malaria. Kwegamba ne ngamba nti ensi yange njagala nnyo kanvumbulewo akadagala kano kati then bwe nakavumbula nga maze okuyisa through those process nenkateeka mba National Drug Authority be bali under Ministry of Health naye nga kayita through channels eza habo Professor Nambati oba Amawulire be bakebera akadagala ne kayita bulungi nnyo naye kalwawo ko ekiseera nembeera concerned nempandikira abakulu 2 mukulu akulira Uganda His Excellency nga njagala nga ndi concerned ya malaria naye ndowooza ebbaluwa tebagifuna nempandikirako neyali sitting president wa America Trump kubanga ye mukulu wa Presidential Malaria Initiative. Ekitongole ekyo kiri mu kitebe kya president yennyini. Bambi bo ne banziramu ne batuddamu nga ropa free ne bakonoleginga ne batu recognizing ati n'omulimu gwe tukola mulungi nnyo. Naye during that process aba National Drug Authority ne baaprovinga eddagala naye lyali litekinze long almost a year. Naye nga through that process ne nditwalako e Bungereza naye n'abavubuka mikwano gyange be nali nkolagana nabo nga bali babayita ba fight malaria nga tukolagana nabo okulwanyisa omusujja gw'ensiri okukola campaign kwega twalinga abali awamu nga tulina engeri ya partnership nabo babavubuka bali ba scientist ne bakebera eddagala nga balaba likola era ne banyamba nituyambagana nga nze ku ground wano tugaba resourceful information ya malaria on their part nga at the same time
nabo nga bebakola ki bebanangirira eri ku mutimbagano kubanga bw'obeera ku mutimbagano ogenda wala nnyo era bebaatuwa ne tujaguza ne tutandika okutunda eddagala eryo twebaza nnyo nga Africa Pharmacy Ewandegeya oyo omukyala bambi atuwagidde nnyo nga Ropa Free naye ate omukyala oyo mumanyi kuva dda kubanga yasuubulanga ku dduuka lya muzeeyi nga tannaba kugaziwa emyaka mingi egiyise kati nebaza n'abantu bonna nammwe Mr. Kankaka abasobodde okuvaayo ne mulwanyisa omusujja gw'ensiri nga munteeramu nga munkooneramu kubanga nammwe abantu mubaagala kituufu naffe tulwala bw'olwala n'onoonyayo natural way oba n'onoonyayo mukwano gwo asobola okubuulira engeri gy'owonamu bw'amiina kisinga ate eyagenza okwebuuza ku gw'otamanyi nga otandika kumutegeera lw'olwadde kirungi nnyo ekyo kakati tuzze ne tugwamu obulwadde bwa COVID. Where do you get the formula for a COVID sanitizer? Thank you. COVID beyajja nakwatibwako nnyo era neeraliikirira nnyo nalaba mu nsi z'abazungu nga Italy nga bafa nnyo bafa Italy byatiisa ffenna nnyo neŋŋamba kati ensi ziri ezina good health care kati ekintu nekivaawo nekisala bulungi nnyo nekikuba America nendaba nga abantu bafa nga kaavu erinnya Bungereza nawe ne batandika okutondoka ne Canada tekyatukosa nnyo nga Bungereza America ne Italy n'ensi endala eziki ez'abazungu naye nga bw'otunulira ensi ng'olaba nsi ddala nywevu zirina very good health care system zirina abasawo b'amaanyi abakugu zirina buli kyuma kyonna ekisobola okutaakiriza obulamu bw'abantu nakwatibwa nnyo nagenda neŋŋamba nti kati ng'ate nina brother wange omusawo e South Africa bamita Dr. Sam Kasumba nga mukubira mugamba kino ekintu kino kitusobedde bwe kinaatuuka ewaffe kinaabeera kitya naye kugamba ekyanjira okuyingira sanitizer nga COVID-19 alina symptoms ng'eza malaria kati neŋŋamba nendowooza nti abantu bajja kufuna COVID-19 balowooze nti kiki musujja kati ebintu ebibiri bineegatta already malaria atta abantu mu Uganda abantu bafa buli lunaku ne COVID omulaba akutta abantu ab'amaanyi abazungu ab'amaanyi abalina ssente abalina good health care abalina buli kimu weebale nnyo kati ekintu ekyo ne kinkakatako nnyo neŋŋamba katukole something kati nagenda okutunula nga sanitizer ezikabinga to the spread of the virus teziriiwo mu Uganda ne mu nsi zonna ne Canada naye tezaaliyo zaali ntono kati World Health Organization neefulumya formula neeragira gavumenti ez'enjawulo zikkirize abantu oba industries zonna nga basobola okukozesa formula yaabwe bagiteeka ku mutimbagano alaali basobole okutaakiriza because it was life and death of course basobole abantu abo producing a sanitizer basobole okuyambako okukabinga the spread of the virus kati ffe kitwakola naffe twafuna that copy from National Drug Authority ya World Health Organization twabawandiikira ne batuweereza copy ne bagamba tujja bawa guidance aba National Drug Authority ne batuwa guidance bulungi nnyo nempereza madam na traininga okuproducinga those sanitizer through the guidance of National Drug Authority sanitizer bezagira ne tuzitwalayo ne bazitestinga ne baziyisa kati in the process mu kawairo ka World Health Organization mulimu nti okola sanitizer oteeka moisturizer banga ethanol ge bateekamu ate obuwuka
oba mu Uganda bakita mandule eyo kya nnyo nga olina okuteekamu ekintu nga glycerine ekiweweeza naye nga mu kawaayiro kali bagamba nti moisturizer endala beba soluble ku bintu byoteekamu byomixinga naye bagikkiriza bebanga eri cheaper ngeri easily accessible kati nzire nzijukira ningamba bannange tulina ekigaji ng'ekigaji ekyo munda ojjamu kijel and aloe vera is a very good moisturizer kati nenkwata kawaayiro ako nenkaweereza aba National Drug Authority nti sanitizer ezimu twagala zibeere nga za aloe vera as a moisturizer nga yakendeeza ku bukambwe bwa ethanol yes ne bakikkiriza ne bazitesting okay basooka ne bagamba it might take some time ne ngamba okay taking naye nga aloe vera nga ali very soluble bulungi nyatambu is a moisturizer ekyo ne bakola ki n'ekyo ne batukkiriza ne kituwa essanyu kubanga kati eno wa aloe vera era omulaba alina mu kagundi ka green atambula nnyo ate abantu abakolera nnyo ali I think aloe vera is a very good moisturizer kati ne tuyingira mu nsiike ey'okulwanyisa ey'okulwanyisa COVID-19 era salutumya Rwanda cases beza risinga kubanga on 25th April it was malaria day twalina Zoom ebitongole byonna ebya malaria twaliko ebinene naye nga by then Uganda yali cases tezinaba kulinnya era nga bateesa ku Uganda nga Uganda cases ziri wansi twasinziseyo abantu okukola research why the cases of COVID-19 ziri wansi 1 week cases zishootinga after April 25th waitawo week emu May ogenda okuyingira cases zitandika okola ki okulinnya mpola ekintu ne kitandika okutabuka naye I think cases zalinnya maybe abantu balowooza nti COVID taliiwo oba tebasobola kutekinga SOPs waliwo neglect yaliwo the cases bezalinya zitandika okutta abantu era nze wano we najja July nga 3 okay nafuna okusomoozebwa abantu abamu gagamba Uganda cases nyingi zirinnye kati ate lwaki ogende Uganda nga kangende Uganda mbeeko nange kyenkola okusobola okukozinga awareness obanga ndi ku mutimbagano obanga ndi mu mbeera yonna nengamba bali be bantu baffe kubanga baga cases zirinnye uzanga abantu cases zalinnya dda mu America Canada nazo zalinnya Bungereza zalinnya kati Uganda gye mugamba ye ekola ki erinnya bulinnya naye cases ziri already tukirimu yes kati kangende ntaasa abantu bange beeko kyenkolako nga ndi mu battlefield yennyini era nenyingirawo nentandika okubeera wano Amawulire ne bajja ne bampa audience ngera bewalaba naye nga ekyaliwo okugumiko najja saafaayo nnyo nti Uganda cases zirinnye nayagalanga nnyo okubeera n'abantu baffe okuprovinga nti okay wadde cases zirinnye neeri zalinnya dda so olina omuliro gwakwata dda so Uganda ye waffe era tulina okuza omuzigo mazima tukusiimye nnyo olw'ekintu ekyo ate era obuyiiya tebubeera mu buli muntu so bw'osanga omuntu omuyiiya ate omusiimako ak'enjawulo yes sir kuba wangambye wali emabega nga twogera nkyajjukira bulungi nti amagezi ag'ensibo olina bwe wakyogedde naye nga kitegeeza nti amagezi gakubeererawo nnyo capital wanjawuloko bw'oba olinamu ag'enjawulo so tukusiima nnyo okay kakati nkubwikiriza mangu ddala ng'oteekateeka ate okudda okwaba obwo okulala ebbanga lyomaze Canada naye waafuuka waka waafuuka waka olinayo obubaka obw'enjawulo bw'olekera bannayuganda nga ova wano ate okudda okukakkalabya n'okuddukanya gye waleka e Canada waliwo obubaka obw'enjawulo bw'otulekera nkubiriza bannayuganda baagala ennyo ensi yaabwe badde waliwo challenges
kubanga ekintu bw'okyagala ate otandika okulaba positive ekikirimu bakole nnyo babeere nga babeera n'amazima baveemu okubeera obuli bw'enguzi kubanga obuli bw'enguzi kambwogereko bw'affectinga bannayuganda nnyo gwe bw'obanga oli mu ofiisi eyo oli mu ofiisi ya kutereeza kulabirira abantu esente ezo n'otozituusa ku bantu ezikwatako ensi yennyini oba ogiteeka mu ddubi n'abantu bennyini oba bateeka mu ddubi batulange okubeera n'amazima bakolerere nga baagala ensi yaabwe kubanga betuteekolerere buli omu nadda n'atandika okusika obusisi ensi yaffe tejja kusambula mu maaso nso nkubiriza bwekikwatako beekube mu mutima basobole okukolerera n'okuwa guidance ennungi abannayuganda basobole okutambula nkutegedde bulungi obuli bw'enguzi buno obwafekitinga ffenna service delivery newankubadde oyo abaagiridde yeewuwe baba basanyufu naye waliwo era kye nawulira ntosobola kukulaakulanira mu nnyanja y'abanaku ate gwe n'olowooza nti oli w'amaanyi eyo so otuwadde message nnungi nnyo eyokendeeza ku buli bw'enguzi nsembyayo aka business community biki byolabye byalikyuse mu ggwanga Uganda eryaffe naffe tusobole okukola business ku mutendera gw'ensi yonna ekyandibadde kikyusa I think government wadde imposinga taxes ate ku bantu abatono aba business nebanyigiriza netiisa ne bannayuganda abaali badde bagenda okutandika business kituufu ekyo baali badde government esala empenda nekendeeza emisolo nga be building tax base nga buli omu asobola okusasula omusolo ekyokubiri government twayigisabye ekendeeze ku internet kubanga internet covid yajja egenda okubeera order of the day baana n'ebintu bye byokola obiteeka ku mutimbagano government kati ekozesa omutimbagano okumanyisa abantu business zigenze ku online naye ate internet n'ogikwata n'ogyongeza kyebandikoze baligisiza ne basikiriza abantu ne bagigendako kamu gwe muganda ne bakolooza ku bantu abangi n'ensi nesobola okutambula kubanga kati abantu basomera ku intaneti nina abaana bemmanyi basomera ku intaneti wano e Uganda naye gavumenti eveeyo esobola okukendeeza nga ziri ensi endala ate waliwo n'ensi ezibadde ngezigezi kubanga covid tagenda kuvaayo kati era abantu mu nsi ezakula bakyakolera waka kati mulimu ensi nga mu South America kye baakola intaneti baagisala nnyo be baagisala ne basikiriza bano abantu abakolera waka bagende mu nsi ezo okukola ki okukolera eyo kati ne wano kye bandikoze baaligisaze nnyo basobole okusikiriza ba tourist nti asobola okubeera wano n'akola ebintu bye kati ezo ensi eziri mu South America ekyo baakikwata ne bamanya muggalo ne baddira internet n'ebeera cheaper kati abazungu bagenda mu nsi ezo n'amalayo emyezi 6 nga gyakolera kubanga internet eriki naye ya Uganda eri waggulu ejja kukoba ne ba investor kubanga kati business ziko online oli akola ebintu bye ayagala abitundire ku online abaana abikula banaavaawa nga internet so balina okukibalamu batuule babafunye message eno anyway baagala emisolo we understand naye balina okufaayo ku bantu nti baagala abantu bagende mu maaso basobole okuba nti basomera ku internet bakola emirimu gyabwe awaka then mukendeezeeko kwegamba abantu abangi awo bayingire internet bafune sente zezimu nkutegedde mazima engeri gy'okinyonyoddemu ate okinyonyoledde ku Ddala abasigako badde tebakirabira kubanga wano emiwendo gya internet girabibwawo ng'okontrolinga abavubuka okwogera ennyo ku social media naye ate bw'okizza eri mu business okirabanga ate kiwa omwagaanya eri abo abayamba ennyo eggwanga okujja ne batuula wano emirimu ne gikolerwa wano ekyo kankiddemu benti oli baba nga yasazeewo okwogera ajja kwogera naye batunulire ebirungi ebiri mu internet than kiki ebibi kubanga ne Paulo yali Sawulo yafuuka Paulo abantu bakyuka kituufu gavumenti kyerina okuvaayo kwe kuteekawo enjigiriza ku social media abantu bakozese nga tebaba harassing babayigirize kati
kati nga mmwe Mr. Kankaka muvaayo ne muteekako programu eziyigiriza ne gavumenti yennyini yali badde bagamba nti mwami Kankaka nebateekamu ssente ka budget ka internet kaako yes yongera okusaasaanya emisomo emirungi webale nnyo kubanga sirabayo bantu bavaayo kwogera ku bintu ebinyigiriza abantu oba kugamba abantu ne babeera nga babaleka sagala kuyingira byabufuzi naye bino nabyo binkwatako kubanga abantu bange mbaagala abantu ne babeera nga babaleka kitengejja so gavumenti yali badde ngisaba ku lw'obulungi bwa Uganda ebintu bino ng'ensi endala bezikola kubanga covid tagenda kuvaawo kati bakendeeze ku lw'obulamu bw'abantu internet kubanga internet bebeera ng'eri wansi omuntu asobola okuconnectinga n'omuntu ow'ebulaaya asobola okuconnectinga n'omusawo asobola okutransferinga n'essente bulungi nnyo. Mbakubiriza mwenna mweyamba omusomo gwa mukulu Kawooya Kasumba okusobola okukyusa embeera. Kale nno simanyi oba omuntu bw'akola obugenyi mu Canada eyo asobola okuyitako ewa mwami Kawooya. Of course. Tuli basajja Baganda yongerayo nkutegedde bulungi. Tuli basajja Baganda era bonna obuyiseyo Canada. In fact twabiranga n'egundi naye wa covid ono twabiranga organization Canada nga like through organization nga tubeera ne business expo naye kati covid-19 yakyusaamu bebeera ku zone naye kati tusubire ebyo ebinaatereera era mujja kujja mutukyalireko Canada mukolereko program ezikulaakulanya abantu ezizimba abantu n'abantu okubeera okutegeera what's going on n'omulimu gwe mukola TMO mulimu mulungi nnyo okuba nti musobola okuvaayo ne musobola okuwa information abantu byonna byekikwatako oba bino bikwatagana ku bya Kabaka oba bikwatagana ku bya bufuzi bya wano oba bikwatagana ku bya culture oba bikwatagana n'ebya business kubanga abantu the media yokka gye basobola okukozesa kwe kubeera nga babafuna kufuba ku mutimbagano gwa internet era mwebale nnyo mwebalire ddala in fact n'obubaka oba brother wange Jimmy akwagala nnyo agamba emboozi yo n'omwami eyo omwami Nadduli emukolera nnyo kubanga alinamu nnyo kinene kyafunamu nnyo n'afuna kubanga omwami oyo ebintu abisenguka bulungi in fact naye muwuliriza ali very informative era tukwebaza nnyo n'okutuleeta omwami tamale mirundi era naye ali very informative akoze kinene nnyo okusobola okuzibula abantu n'okumanya Uganda kikyeri amazima. Tubeebaza nnyo mwena gye musinzidde okubanga mutulaba olunaku olwaleero tubasaba nti mwongere okuwagira ate era mubeere nga mwami Kawooya Kasumba bw'obanga olinawo obuyiiya bw'osobodde odzeeko eri ensi yo tutegeere nti mu kiseera kya covid abalwanyi abasirikale abaatulwanirira mwami Kawooya Kasumba yalimu ate olw'okuba nti newankubadde ngambye yava wali ebusege ensiri zaamutawanya ng'akula naye ate era naffe bezitaatawanya era ensiri zaatusanga ne zituluma kakati mbasaba nange covid ankubadde nzize kukyalira naye abantu kambasabe bw'obanga watuyiiza abantu mugende mugula Europa Free Brand Products. Thank you. Waliwo ka mosquito repellent ndowooza kakwesiga ku mubiri. Yes, mosquito repellent kakwesiga ku mubiri ate akantu kano kalungi nnyo because ka essential oil waliwo ne kana akantu bakayita ka aromatherapy akantu kano kampadde essanyu in fact ne sanitizer eza aloe vera zimpadde nnyo essanyu abantu bakuba ebunayira n'ebunayira n'abayindi the thing is twakola product zino era nagamba family yange n'omukyala n'abaana njagala tukole ekintu nga kiri ku mutindo ogw'ekizungu nga kikuba n'okukuba kw'abazungu kubanga bo batumanyi nti tukola ebintu ebiri substandard naye nfuni ya dane orders kati nga yesterday nafuni omu China ngali interested okugula sanitizer eza wano sanitizer ze Uganda za nkizo mbuuza lwaki za nkizo lwaki sanitizer ze Uganda ziva mu ethanol ethanol avamu emanduli
yes ava mu bikajjo oba muwogo oba mu maize sanitizer ze mu nsi endala ezisinga nga mu North America Canada ziva mu methanol omwengo ogwo guva mu bitititi kati methanol yali very cheap ali a little bit poisonous sanitizer eriri wali okitegeera kati ne kibeera nti olw'okubanga ffe sanitizer tumujja mu bintu ebiri edible okitegeera in fact ethanol bamuyitanga bamulabanga ali edible kubanga bamujja mu walagi mandule kati talina bulabe kwegamba tumujja mu kintu olire nga tubadde tukirya yes kati sanitizer gwe tukozesa mu North America asinga bamujja mu methanol ebintu bye bamukolamu omwenge tebabiya okitegeera bulungi nnyo njiwulira kati ne situenkizo nti abantu baagalira ddala ekintu ekiri organic ekintu ekitatataganya bulamu bwabwe mubiri gwabwe olw'endadde nnyingi ezizze nga kansa kati n'abeera nti sanitizer w'omunsi zino ezikyakula kubanga ava mu bimera ebirungi bye tulya agenda kubeera watunze nnyo worldwide bwe tubanga ekintu tukikutte bulungi nga tetukoze substandard work okay nagendako mu kikubo nga baagala sanitizer ono era bamugula naye mwami yambuuza nk'oteekamu alcohol gundi mungi ali 80% ne mugamba nti 80% y'endagaano gye twakula n'aba National Drug Authority tetusobola kukyusaamu nambuuza nti gwe okola sente you're not going to make money meka ezo okuteekamu ekinaana naye mugamba nti obulamu bw'abantu bwe businga ebbeeyi era ne mugamba nti naye mba sikoze sente nnyo naye saagala abantu bakozese sanitizer ng'obuwuka tebugenda kufa kubanga omusaayi gw'abantu abo kujja kubeera ku nze ne famire yange najja kola njawulo nakusevinga bulamu bw'abantu naye mba nfunyeeko siringi 2 isoke naye kasita abanga sanitizer asobola okukyusa obulamu bw'abantu weebale nnyo n'okukyusa obulamu bw'abantu kubanga oli baanaakozesa sanitizer ng'obuwuka bufa kitegeeza tajja kulwala baanaakozesa aromatherapy n'alaba nga ennyingo ze abadde omusujja ali nkamenya nga bwewaŋŋamba nti olumu omukozesa ajja kuwulira bulungi baanaakozesa mosquito repellent n'alaba nga ensi tezimuluma genda kwetawula genda ku ddwaliro ate kimazzi n'ate kuba empiso ate cupa kisinga okukola ebintu ebyekicupuli kubanga ezo sente tezirimu mukisa ezo sente tezirimu maanyi ga Katonda bw'obanga oyagaza era nkubiriza abantu baffe bw'oba okola ekintu kikole n'omutima gumu bw'oba okoze ekintu kitaasi nga kyakola kutaasa bulamu bwabwe whatever oba okola sementi ate tokola wakicupuli kusuula bizimbe buli kintu kyonna kye tuba tukola tukikole n'omutima gumu tetutunuulira nnyo sente tutunuulire nti obulamu bw'abantu kubanga abantu ebakola sente ate era kituufu bw'okola ekyomutindo ne sente ozifuna kubanga oluvannyuma abantu balikizuula nti feeke yoono ate omutindo quality gwe guno era bwe oliba oyagadde n'okukyongeza oyo akoze ekyomutindo tukigula olw'ensonga nti tuba tetulina nnyo kye tusuubiramu kigenda kuvaamu kyabulabe nkutegedde bulungi yes ate n'ekirala nti wabwe otuuka ensi ezo ze tugendamu ez'abazungu olaba nti basacrificinga bakolanga ebintu byabwe byennyini babuildinga legacy kati naffe tulina okutandika okubuildinga legacy tukole ebintu byennyini okusobola okukuza ki bw'okola ekintu kyekicupuli tekisobola kulastinga even a year oba okifuna togasiza abantu obasse okozesa eminti ebizimbe bigudde tulina kyofunye ne sente kankubuulire esente eziriko ekikolimu mwami kankaka tosobola kuba nazo era zidduka zikuva mu ngalo omusaayi gw'abantu gukuliko tolina mirembe naye omuntu bankubira ne bagamba aromatherapy ali luddawa gye wabaddewo abantu abayindi bamwetaaga bagamba gw'olaba nti n'abayindi bamukozesa abantu bava e Canada naga nti owange akantu kali bobojja kandeetere era ninawo okutwala mungi kwegamba olaba nti obulamu bw'abantu
bebanga basanyufu ku kintu kyokola nawe kikuwa essanyu. Amina. Kubanga mu bulamu tulina ku making a difference obulamu bw'abantu. Amina. Obirungi biggwa byokya nange kankwerekereze yenze kanka kapita enokubaweereza mwami Kawooya yabaddewo oli okubakubira mu ttooki mu ebyo bye tutunuulidde mu byeyamba okuyiga mbasiibudde mweraba.